Abooluganda twasembayo ndowooza okwogera ku nsonga z'okubalibwa. Tuli mu kubala, n'olwekyo atannaba kujja kubalibwa weeteeketeeke, oba onojja ng'entambula erabise naye nga kiseera kya kubala, era kiseera kya buli omu okwetikka ebibiriiti bye, ebibi bye bimute, kubanga omwoyo ow'ebibiriiti nti malayika akutte ebibiriiti okulwanagana n'ekikolimo oba n'ebibi ebiri ku nsi ng'abizikiririza mu nnyanja eyaka n'omuliro oba mu nnyanja ey'omuliro. Katonda ekiseera ekyo yakissa ku nsi, jangu n'ebibi byo n'ebikolimo byo. Era kiseera kya Katonda kuyita baana be bonna nti mukomewo muteese naye, nti mujje tuteese. Nabakuba lwa busungu, nabakuba lwa kwonoona, naye kaakano mujje tuteese. Kale waliwo ekisa n'okusaasira wakati ate mu busungu bwe tulimu obutambula ku nsi, nga bunoonya abo abagaanye ekisa, abagaanye okwetoowaza, abatasobodde kudda mu bumu. Kale ekkubo eryo linoonya abantu abo, naye ndowooza abamu basobodde okutuukiriza bye bateekwa okukola, ate abalala tebannaba. Naye Omukama ajja basobozesa nti mujje n'ebibi byammwe biyimirizibwe, ebibi binnakalondoozi, ebikolimo ebyo biyimirizibwe, kubanga kaakano walabise nga Katonda atuwadde ekisa. Ne tutunuulira okubalibwa mu kiseera kyakati, mu kiseera ekyakati ekyaggulwawo era ekiri mu kutambula mu maanyi aga Jupiter. Kale nno nakyo kikulindiridde atannaba kubalibwa. Twalaba amagombe nga gatuuzibwa ne galerwa nago ng'omwana. Tutunuulira ekitundu kya bulamu mu bw'empewo, Kabaka bulamu nakyo ne kituuzibwa ababadde bajja balondoola ensonga zino. Kaakati tutunuulira ekitundu kya mukka nakyo ekiri mu kuteekwateekwa, tukirindirira nga bw'anaaba abikkudde era nga bw'ayagala kikolwe. Ani mpewo, ani mukka? Abantu bangi balowooza nti mpewo ye mukka. Batambulira wamu, batambulira mu bumu, naye nga banjawulo. Mpewo kyambalo kya mukka, mpewo kyambalo kya mukka. Mukka ye mukama wa mpewo, yakka mu mpewo. Mukka ye mukama wa mpewo, yakka mu kaama ak'empewo. Mpewo mazzi, mukka muliro, gokka mu luzzi, mu nnamazzi, mu mazzi, mu bw'omwezi, mu bw'omukazi. Gwokka n'okamukamu omuliro, ne gubeera n'amazzi, obutonzi ne butandika okukola ki? Okutambula. Empewo yali yagwa era abantu bangi bagatusamira mpewo, empewo zinnuma.
mpewo mu bulamuzi obutuufu era mpewo mu bw'amazima nga yavaawo taliiwo. Kati abadde basamira bulamu be bamanyi bye babaddeko, basamira bulamu waabwe oyo ow'obufu so ow'obulamuzi mu kukkaanya kw'obwa kitaffe. Empewo weeba ekunta erimu obukkakkamu bw'empewo eyo gy'owulira empeweevu, era empewo eyo gy'owulira ennyogoga. Empewo ako akawewo akakannyogoga munnya, mu bunnyogovu, mu bwa nnyooge, nti eradde maamu nnyooge. Kati mu mpewo mulimu nnyooge, empewo eyo empeweevu ennyogoga gye tuyita empewo ey'obulamuzi. Empewo eyo ebaako kikunta oba omuyaga gwayo. Kati olabye nti obwawasswa mu bw'empewo mu kussa, wasswa mu kussa mu bw'empewo mu bwamisana, ate ayinamu obwa katoobwe buli obwetowavu, akawewo akakannyogoga, ate mulimu n'omuyaga. Era ennyindo bwe ziba zifuuwa ye empewo efunamu kali akaayo, ate guno omuyaga ne guyitawo nga gwongera okutwala empewo endala. Kale eyo y'empewo gye tuba twogerako ey'obulamu. Eyo yali yavaawo emyaka mingi, kubadde kusaasira kwa Katonda, ng'empewo abantu gye bassa nayo eneetera okubaviirako endwadde, era ebaddeko endwadde nnyingi. Kati gwe bwe ŋŋamba ng'eneetera obbaviirako njogera ku abo ababadde tebannabaggifunamu buzibu, nti nabo babadde banaatera. Bannaffe mu mawanga mangi empewo emaze okwonooneka. Eyonooneka olw'okusobya ennyanja, emigga, n'okuzannyira ku butonde obwali busengejja empewo okugiggyamu ebisasiro, ate okulekawo empewo ennamu, kubanga baabizannyirako empewo ne zifa. Kw'ogatta amakolero agafuuwa ekikka nakyo ekyongera okwonoona empewo n'okwonoona obw'omukka obulamu obutambula n'empewo. Era kaakano babadde babala ekiseera ekyokulya Africa, tukyusa tutya Abaafrika obbazze eno ffe tudde eno, oba tubatta tutya, tubasaanyeewo, oba tubalekerewo obuwanga obutono tusobole okulya ensi, byonna bitegeke. Kale no bwe tugamba abantu nti mufeeyo ku bye mulina okukola, tuba twogera ku kiseera kye mulimu n'ekiseera ky'abaana bammwe ne bazzukulu bammwe abagenda okujja, era nga kye kiseera kyammwe, kubanga ate mmwe mujja okuddira mu kiseera ekyo eky'abazzukulu. Kale nno y'ensonga eyo oba z'ensonga ezo eziba enkulu, naye tufunye omukisa mu kugondera eddoboozi lya Kitaffe Omutonzi mu bumu bwe nga bw'ali obw'omwana, era mu bwannyaabwe, mu bwannyaffe, ne tusobola okugondera eddoboozi eryo nga tutuukiriza bye ligamba. Empewo eno nagirangako emabega ndowooza omwaka nga gumu n'ekitundu nga njogedde nti empewo ekyuse era egenda kukyuka, kubanga mu mwoyo biba bimaze okukolwa n'okulabika era nga byakolwa dda. Kakati ate olunaku ne lutuuka ne kibeerawo mu buntu, kati kyatuusewo ne kibeerawo mu buntu. Magombe n'atuula n'empewo mu bwabulamu nayo n'etuuzibwa n'etuddizibwa, n'etuuzibwa n'etuddizibwa. Kale tuli basanyufu ku lw'Omutonzi okutuddiza empewo. Eyo nsonga nkulu ey'okutuddiza empewo. Kati empewo nga nayo yali yayawukana n'omukka, nti ebintu bino bisobera mu bantu bano abatuulako ebitundu ebyo obutawaŋŋana katiibwa n'obutamanya Bukama mu buweereza bwabwe. Ani Mukamaawo? Ffenna mu maaso ga Katonda tuli kimu, naye ebirabo bya njawulo. Yakugamba nti ono wakati mu kukkaanya muweereze, muwulirize, n'ova mu kukkaanya okwo olwo oba ovudde
mu bwa Mukama, mu bwakamu, mu bwakamu akakamukamu, mu bwa Mukama oba ovudde mu bumu, kubanga oganye okuwuliriza. Kaakano tikasita tetukkaanya, twalema okukkaanya ne tutawulira biragiro bya Mukama, twava mu emu ekamukamu byonna mu bw'omwoyo. Omukka ne baawukana n'empewo ng'ate batambulira wamu, kubanga mpewo tugambye nti kyekyambalo. Tetugamba nti mpewo ge mazzi era ge bawa maama okutonda, bagamuweera mu bw'omukka. Kakati omukka guno maanyi agawanirirwa empewo ng'ekyambalo, era empewo nkongozzi ya Mukama waayo. Nti Mukasa lubo wa ddungu, baani bye boogera byani? Ani oyo abalimu akolera mu kaama mu busirifu mu bbo, ayogerera munda mu bo baatule? Oyo ye Mukama waabwe Katonda. Oyo ye Mukama waabwe Katonda. Kaakano ensonga eyo ey'omukka, omukka maanyi. Njagala okwate ebisubi, okwate n'ebiti obikuŋŋaanye, oteekemu eryanda ly'omuliro. Omukka ogwo ogunyooka, ogwo gwe guba omuzimu mu bw'omwoyo oli ow'omukka. Kakati empewo bwe yeeyongera okufuuwa omukka guno, omuliro gwaka. Omuliro bwe gwaka, ekikka ekibadde ekiddugavu kisooka ne kibeera kyeru, omuzimu gugenze gutukula, nga gweyongerera ddala okwaka. Ogenda okulaba ng'omukka tokyakola ki? Tokyagulaba. Bwe batyo n'abavuga emmotoka, bwe beefuuwa omukka bagamba eyo ndwadde, neeyiseewo, ate eno nnamu mu ekizoozi, bano emmotoka ewawula yingini nnamu. Kati omwoyo ogwo gye gukoma okuba omulamu, guba tegukyalina bwa muzimu buno. Ti omuliro bwe gwaka, omukka guggwaawo. Abatukuvu abajjudde mu butukuvu baba tebakyayina muzimu guno mu bw'omukka, baba tebakyavumbeera. Bonna baba batukuvu mu bw'omubiri ne mu bw'omwoyo, nga bayiza okwetukuza. Bamanyi bye balya, bamanyi okweyonja omubiri, bamanyi okuyonja obw'omwoyo. Baba tebakyetaaga muzimu. Omuzimu gwonna guba gusaanuuse, nga gutukuziddwa, ng'otukudde ggwe, ofuuse bumu. Ofuuse bumu, ennyumba yo mu ggwe efuuse bumu. Tunuulira ttanuulu ng'omuliro gwaka, evaamu omukka, amataffaali gagenda gamyuka. Omuliro gumala ne gubotola waggulu, ne gwokya n'essubi. Amataffaali gonna ne gafuuka bumu, mu bwerufu oba mu bumyufu, gonna ne gamyuka ne gassa kimu, enkonwa nga zivuddemu. Kati ogwo gwe mukka. Kunnyonnyodde empewo amaanyi agawanirira omwoyo. Ti empewo yeefuuwa omuliro n'ewagira omuliro. Empewo kigikakatako okukongojja Mukama waayo n'okuwagira Mukama waayo mukka ali munda. Ti mpewo naawujja. Gyo twabadde tutukuza ekitundu ky'omuzimu. Nate omulundi ogwokubiri, mwe abaakikola ku mukutu mukimanyi bwe tukikola, nti abantu okutukuza omuzimu gwabwe n'omuliro ne tugutukuza, ne tutambula n'omuzimu ogwo mu bw'omubiri gwo ng'amasannyalaze g'ag'obulamu, nga tugutukuzizza. Kati twazzeemu okugutukuza n'omuliro, ekitundu ekyokubiri.
awo tuba tugusaanyaawo gusaanire mu butukuvu ogubadde omukka ne gufuuka omuliro kye tuyita Katonda mu Katonda, obutukuvu mu butukuvu, awatukuvu w'awatukuvu. Omutukuvu akola n'ayaka ne yeetukuza emitendera gye gyonna. Ekkanisa omusanvu mu ye, obukulembe omusanvu mu ye ne butukuzibwa bwonna ne bufuuka kimu, kitangaala musana, enzikiza n'agigoba mu ye. Ebadde enzikiza ye ne buba butangaavu. Byebyogerwako mu bitabo ebimu bye muwulira ti eri teweetaaga njuba yadde munyenye, wabula ye n'omwana gw'endiga be bamulisa ekibuga ekyo boogera ku ggwe ti ggwe enjuba oba tokyetaaga njuba, olwedde ggwe enjuba, ggwe kitangaala, ggwe mwezi, ggwe munyenye, ggwe byonna tolina kye weetaaga kuva bweru kumulisiza. Enjuba eri waggulu ye ggwe. Kakati oli ojja mugamba nti n'omuzimu gusaanawo, naga nti ate biki byayogera. Tukuza omuzimu gwo, muzimu gumale okutukula, ennyumba etukule, ennyumba yeegatte esse kimu mu bw'enjuba. Kale olunaku lwa jjo twabadde mu kusaanyaawo omuzimu guddeyo mu kussa ekimu ne bafuuka kimu. Abatuuse ku ekyo ne batangalijja, amaanyi gaabwe ne gatangalijja. Weewale okuddayo mu bikolwa eby'enziro ebikuddugaza. Kunnyonnyodde omukka ogutegedde, omukka guba muliro. Kyewali omukka tewabula muliro. Ekyoto ekyo kikulimu naye kisooka kuvumbeera nga kinoonya empewo eno ekivaamu, ekiwagire, ekiwambaatirenga ekyambalo. Empewo kyambalo, gwe mukka gwossa, naye mulimu omuyaga. Mu muyaga mulimu akannyogoga ke nkunnyonnyodde, akantu ako akannyogoga mu mpewo okawulira nga kakuyitako ku lususu. Obwe tuyita obulamuzi, bwe tuyita obulamu. Empewo eva mu mazzi oba empewo ekola amazzi, amazzi gakola empewo, biri wamu. Amazzi mu bwamaama, omuliro mu bwataata, naye bitambulira wamu. Omusajja yakka mu mukazi, mukka yakka mu mukazi n'amuwa omuliro lyettondo ne lisisinkana n'amazzi, eggi amazzi mu bw'omukazi gaalina, obutonzi ne butandika okutambula. Nti empewo bulamu yamaze okutuula, kati tulinda mukama waffe naye agenda kujja. Kale nno z'ensonga ezo zenjagadde okugaayagaayamu n'okukutula okubalaga empewo n'omuliro. N'abalala banajja banaayongerako ku nsonga eyo okugigaziya, okulaba empewo yeeriwa n'omukka yeeriwa, ki kye batwongerako oba gwe ki ky'oyawulako ku ebyo. Naye gambye nti empewo n'omukka byalitambulidde ki wamu. Kati mukama waffe nga yatusuulawo ng'obuyinza, ng'okumanya, naye tusobodde, Katonda nga atusobozesa okukola ebyo byatugambye ne tutukuza ekitundu ekyo. Kale nno abatannaba kutuuka ku mitendera egyo ngibannyonnyodde okujja okugikola n'okuddamu okutukuza ekitundu ekyo eky'omuzimu nga tugusaanyaawo, okuddayo mu bw'enjuba enkulu, nga n'enjuba enkulu eri mu ggwe. Mwebale nnyo abategedde ensonga eyo. Kakati ebyo nga tumaze obbiraba ebyamukka n'empewo, amaanyi agali mu kukka, okumanya okuli mu kukkirizibwa, okumanya okukkirizibwa mu bumu. Waliwo okumanya kungi, abantu balina okumanya kungi, naye nga tekukkirizibwa mu bumu. Okumanya okwo kwa myoyo, kwa kwewaggula. Amaanyi ago tegali mu bumu, ga bwewagguzi, tegakyatambulira mu bumu obw'enkota, tegakyatambulira mu bwakkojja obututa, obwataata, obw'enkota, obuko jja ate bwe bututa era bwe bwataata obubereberye era obukomekkereza. Kati bo badda mu bw'ekiwagu,
kumanya okwo tekukkirizibwa, naye waliwo okumanya okuli mu kukka okukkirizibwa ku nsi ne mu ggulu. Kwe kumanya kwe twogerako. Kakati olabye amaanyi n'abadde basamira empewo, nti empewo gye bayita ey'obulamuzi bwa Katonda. Era empewo ey'obulamuzi bw'Omukama tebaddeewo, babadde basamira ki? Kale nno ye Katonda bw'atyo nti omubi akira ebbanga era alekawo ekyo kitambule, kubanga nakyo kibeerera mu maanyi ge, naye n'akirekawo mu butali buluŋŋamu, kubanga naffe tuba twava mu kuluŋŋamizibwa paka amaanyi ago lwe gatuvuga ne tutuuka ekiseera ne tuwoloma, oba ne tudaaga. Kakati tulabye okutuuzibwa kwa bulamu n'emagombe ng'abaana nga tulindirira ekiseera eky'Omukama, tulindirira n'ekiseera ekyambula butuulo, nnambula butuulo. Ani nnambula? Alambula obutuulo, alambulula obutuulo bwa buli ggwanga. Lambu nnambula butuulo. Kati oyo naye ekiseera kye kijja. Wendi no ndi miti waliwo embuyaga, simanyi oba eyingira mu audio zino, munansonyiwa. Kakati ebyo bimala okubaawo, bulamu atudde n'emagombe atudde, tutunuulira ate ekiseera ky'okukubagiza obutonzi. Eddoboozi lya Katonda ku ssaawa 4, ssaawa 4 nga kitundu 40 kuyingira mu 5 awo, waliwo omulanga ogwa Wamatuse mu ggulu nga Katonda afiiriddwa abaana be 2, Magombe ne Bulamu, era ng'agamba nti abaana bange mwanzibira ku kitooke, ne munsibira ku kitooke, ne munsibirira ekitooke, kunzitako baana bange, kunzijjako baana bange. Kale nno yatemye omulanga. Audio gye nasoose baweereza ekiro nga Katonda atemye omulanga, akuba enduulu naye nga talaba n'amudduukirira mu buyinike bwe yabaddemu, nti omutonzi ng'akubye enduulu ey'omudduukirira, abaana be 2 nga bamufuddeko, nga Katonda abadde akuuma lubugo nga lubaale we mubbe. Katonda nga yebbyeko lubaale we, kubanga tukkiriza nti ate yaaba mu lubaale, yebbye ye mubba n'aba mu lubaale eri ng'avuddeyo. Kale nno abaana be nga babamubbyeko, Magombe ne Bulamu. Kakati njagala okugaziya katundu ako nti gwe singa obeera n'abaana, tugambye nti Amagombe gazuukira kuva wa? Kuva mu mukono gw'omutonzi. Amagombe ne gazuukira ne tugalaba. Ne tumala Bulamu n'azuukira. Bazuukidde ne bakomawo. Bazuukuse okuva ku kitooke, okuva mu bwa Katonda kyetondeka, ne bakomawo eno gye tuli, oba ne bakomawo mu ffe. Katonda mu bwa kitooke Bbaale kyetondeka aleze okufa n'alera obulamu. Kyova olaba placenta yo bagireka awo. Era naawe omulamu gye badda okunona ettooke olye, olabye bwakuleze. Kati obulamu bukomyewo gy'oli.
n'obufu nabwo bukoze eki buzuukidde ne bujja bwegatta n'obuki n'obulamu. Katonda abadde aleza obulamu n'obufu nga be baana be abamubeesa mu bwekitooke naye babeesa be yeebeesaamu, muba muggyeko nga musaba abaddiza obulamu abawa obulamu. Musaba abaddiza amagombe nga lyettaka gwe mubiri bwe bwa maama kwe mulima abibaddiza asigazizza ki? Kale munnange bali baazuukidde ne bakula. Ke kali ke mulaba nga abaana bafumbirwa maama n'akaaba, omwana we gw'abadde ayagala ennyo. Ekikaabya maama kiki? Taata n'olaba nga akaaba, obulenzi bukwana omuwala n'abugoba n'abukuba emigga, ayagala omwana we abeere naki? Abeere naye olw'amateeka n'endagaano n'ate n'amala n'aguma. Kale nno bw'oleeta omuzzukulu ate n'asanyuka kubanga okomezzaawo obukulu bwe. Waka wabadde wanyuma aleeta omugaati n'ennyama n'amata n'ali ne muliira wamu, kati mwenna mukuze mumuvuddeko. Kyova olaba nga abakadde oluusi tubabudaabuda baleme kubeera mu nnaku. Kakati Katonda abaana be bamukoze eki? Baayagalanga ŋŋambe ki? Sijja kugamba ssente kuba Katonda sinzaga nti baayagalanga ssente, baayagalanga ye. Abaana be baayagalanga ye. Kuba buli muntu weeyagala ggwe nga ggwe, sooka weeyagale mu ggwe. Ti abaana be baayagalanga ye bw'ali. Ate ne tulabika nti abatukwasizza bwe bubadde obuyinza bwe, era abatuwadde olw'okwagala. Naffe ne tuba bagezi nga ye bw'atugamba nti mubeere bagezigezi ng'abaana b'emisota, mubeere beetoowavu ng'amayiba. Ne twetoowaza ne tubeera bagezigezi, ne tumuggyako abaana ne tuboogereza. Anti omuwala oba omulenzi mwenna mweyogereza. Omukadde agenda okuzuukuka nga mumaze okweyogereza, maama nno nze ŋŋenda. Kakati n'emagombe n'ebulamu basiibula kitaabwe, oyo ali kyali nga era ye nnyaffe. Timune tugenze bambi yakaabye ng'agamba nti abaana bange bafudde. Abaana be bamuvuddeko. Abaana bange bafudde. Njagadde okugattulula ku bigambo ebyo kubanga oli asigala alumwa nnyo omutwe nti ate bulamu yafudde, ate magombe yafudde. Bye biki bino omusajja ono byayogera? Bigambo byakutegeera, bigambo bya mwoyo, bye byasibirwamu obuyinza n'okumanya kw'ensi, kye tuyita amaanyi g'ensi. Kale abaana baamuvuddeko bambi n'akaaba. Ekiro ekyo ne tusobola okudduukirira enduulu eyabadde mu ggulu ne ku nsi ng'anoonya abaana be bamuvuddeko nga bafudde. Kakati bw'otuvaako n'ova mu mubiri guno, abantu bakaaba. Naye ate eri gy'olaze ekyamazima kwalibadde kukwaniriza, naddala nga kyanaggwe togenda na ntalo. Banno kubeera eyo gye baligamba nti bannange ate amagombe bazadde, amagombe gagenda kutulya buli gano, ekitemu kino kizze. Naye nga okoze eririba ssanyu era kuba kukwaniriza, nga ffe bwe twaniriza obulamu ne twaniriza n'emagombe mu bulamu, ng'ettaka lye tulimako emmere, nga maama atuleera, nga byonna bizze mu bulamu ne tulaba nti byonna bigasa era byonna bya mugaso. Okalabyako kakati ffe twaniriza eno nga ssanyu, naye tunuulira eri gy'abadde abanga abadde mu lubuto. Kyova olaba ng'ekyoka kiruma abakazi, kinoonya omwana waakyo, mukiyita kyoka, tekimulaba. Mukazi n'akaaba ekintu ne kimuluma, bakigema n'okigema. Kati n'amaanyi gano bwe gaba, Katonda akaaba. Ne tudduukirira omulanga okutuuka ewa Katonda kitaffe, oyo ali kyali mbwakyetondeka, kuba ffe tumanyi gy'asula, tumanyi gy'abeera kuba yatulagayo. Ekyo bw'okyogera ku nsi bakiraba ng'ekyokwesittala, nti wegga nti mmanyi Katonda gy'asula kubanga yandagayo. Oga nti ono muguwa ddalu kwegulumiza. Nange ne nkuleka kuba yeeba entegeerayo. Kale nno ne tutuuka okuggumiza Katonda, okugumya Katonda ng'ennono bweba eyaffe abatuula ebuziba. Ne tuggumiza Katonda nti guma gw'ojjawo ate gw'ozzaawo, era abaana bo ojja bazzaawo.
ne tugenda tuggumize obwa Katonda era ne tugenda tubusuuze omufu oyo. Byebyenfuna ebyabavaako ku nsi ofunako ki era ku nsi ovunaanyizibwako ki, buvunaanyizibwa bufuzi byanfuna ofunako ki. Kati tugenda okusuza Katonda kubanga afiiriddwa abaana be babiri mu bw'omubiri, abaana be babiri mu bumu, kubanga mu kufa eriyo bumu, mulambo gumu bumu. Era emyoyo mingi gifa naye mu kubala kuli tubala 1, kubanga bwe gidda gyonna mu mpewo tosobola kugyawula, eyo ebeera omu. Kale tugenda ne tusuza Katonda. Kanzije bwe tusuza Katonda tugenda okuggumiza obwa Katonda ku nsi, kwe kumugumya. Ne tuddayo okusuza Katonda mu kufiirwa okwo nti tugenda okumusuuza omufu afudde, timune mutuweena aleme kuwunyirira, tumumuggyako tumuziike, oba tumumuggyako tumulye, tulye obukulu bwa Katonda, tulye obufuzi bwa Katonda, tulye obufu bwa Katonda. Togenda n'oziikula amalaalo okulya banno, ntegeera alidde obufuzi n'obukulembeze. Kati tugenda okulya ebyenfuna. Ti ku nsi ofunako ki? Kuliko amatooke, kuliko emmotoka, kuliko emiti. Kiki kyofuna ku nsi? Kiki kyewafuna kuno? Lina bagamba nti wanona ki ku nsi? Ekyo kye wanonako kye wayono. Wanona ki ku nsi? Wayonoonako ki ku nsi? Ku nsi wanonako ki? Ekyo kye wanonako kye wayonoonako. Kati kyozza okutereeza kikuddire. Kati ku nsi ofunako ki? Ekyo kyofunako kyekifo kyo era kyekifo kyo. Kyekifo kyo ky'olina okutuulamu. Ne tukugamba nti tuula ku kifo kyo, ekifu tukifuga ne tukituulako, tuula ku kkoolyo. Kale twadduse nga tuwulidde omulango ogwo, tusanga Katonda yeesansabaga, abaana be bamuvuddeko, ne tumuwambaatira. Muyige okuwambaatira obwa Katonda. Ne tumugamba nti munnange guma, ffenaffe tugumira ku ggwe, ggwe mukulu, ggwe muto, ggwe buli kimu. Tugumira ku ggwe bw'oneesansabaga bw'otyo, maati tokaaba nnyo, guma. Naffe tugumira ku ggwe era tuzze tukugumye, tukugumirireko. Olwo Katonda atuggumiza ku nsi, atugumya. Ensi eteekwa okuggumira mu buli kimu. Kale Katonda ne tumugumya. Titujja kubeera naawe, tetujja kulyamu lukwe ku luno. Mune tujja kubeera naawe, guma. Ku mulundi guno tweyamye, totuvaako. Naffe tetujja kuvaamu, Mukama waffe, guma. Munnange yabadde akaaba amaziga, munnange ensolo nga tetumaze ogiziga, anti ge maziga, nti ku kizigo ensolo yabaddeko olunaku lwajjo. Katonda ku kizigo yabaddeko kubanga yakaabye amaziga. Abaaziga obwa Katonda gye buli ne bagenda mu maziga ge ne baziga obwa Katonda, ne baweebwa okuzigiranga bannaabwe ensonga, babazigulekeko ate babazigirenga obwa Katonda nti buli wali, kubanga baweebwa amaziga ge. Amaziga ge ne gatusangula ffennaku. Bagambye wendi waliwo empewo munansonyi odio simanyi oba zinaaba nnungi. Kakati bwe tutyo Katonda ne tumusuuza ekifugi, ne tumusuuza omufu. Kyekifugi, ekifugi ne kiva waggulu. Ekifugi ekyaffe ffenna ng'ensi, ekifugi mu bufuzi, omufu gwe yabadde akaabya nti abaana bange bafudde banvuddeko, ne tumumusuuza.
n'ava waggulu ng'awuuma paka ku nsi, ne tuddizibwa ebyenfuna byaffe ffenna ensi, obigabana n'abo abatuuse, ne tuddizibwa obukulembeze bwaffe n'obufuzi bwaffe. Muyige okwefuga mu mmwe, muyige okwekulembera wakati mu bukulembeze obw'omwoyo, okwefuga wakati mu bufuzi obw'omwoyo. Ekifugi omuli ebyenfuna, wafuna ki ku nsi? Musajja gwe mukazi gwali eyo, ofuna ki ku nsi? Kano ffe twaddiziddwa ekyo, Katonda ne tugenda tumusuze. Ekyo kye kitutwala okusuza oli ne tumugumya mu maziga nga bannammwe bafiiriddwa. Muyige okugumya bannammwe nti muli bumu nabo mu bubi ne mu bulungi, mu bw'omubiri ne mu bungi obw'omwoyo, ti mu bubi ne mu bulungi. Obulungi era bwe bungi obw'omwoyo yenjiri, lyejjigi, bwe bulungi. Ate obuli obw'omubiri nti mu bubi ne mu bulungi, ne tumanya obw'omubiri bwe buliwa. Kale twasobodde okusuza Katonda mu bubi ne mu bulungi, ne tumugumya, ne tuggumiza obwa Katonda ne buguma ku nsi, ne buggumira ku nsi. Ekyo ne kibeerawo, era ekyo ne tukituukako. Ekyo ne tumala okukifuna, ne tusuza Katonda, ne tumusuuza ekifugi ne kituddizibwa. Kale ffe tuyina essanyu. Kati Katonda ne tuwa obweyamu nti tujja kubeera naye mu nnaku zonna. Y'ennaku, n'ennaku ya Katonda n'agituddiza olunaku lwe olwakati, n'atuwa ennaku ze. Naye tumugamba nti zonna tetusobola kuwanirira nnaku, tusobola kuwanirira lunaku lumu olwakati, ng'ate tulwewaniriramu mu ggwe nga gw'otuwanirira. Ennaku zaffe zibeere nnyingi naye nga lujja kati nga lubeera lupya, lubereberye. Titujja kuba naawe mu nnaku ko ye nti mune Katonda n'amanya nti ayina ababe, bw'akuba omulanga abasobola okumuddukira ne bamugumya mu maziga ge, abo abaazize Katonda. Ekyo nga kiwedde, n'atuddiza ne tumuggyako omufu. Kyova olaba nti abafiirwa tasobola kusitula mufu, tasobola muziika, tegetege n'amagulu zimufamba. Munnange ne tumuga nti ono omufu akukaabya, ne tumumuggyako nti ekifu ekibadde Katonda ekyamukwata ne tukijja Katonda. Olunaku lwajjo lwabadde lukulu, lwe lunaku olwabaddeko okusaanyaawo omuzimu mu bw'omuliro guddeyo mu bw'ekitangaala, nti abatukuvu bwe bamala okujjula abatakyali mu bwa muzimu, ye muzimu, ye jjembe, ye mu bw'omusana, mu bw'enjuba, mu bw'ekitangaala, kiri ekitaakirwa njuba. Kubanga eby'omuzimu awo waggulu mbinnyonnyodde. Kakati lwe lunaku olwabadde olwajjo ne tuddizibwa omufu waffe, ne tuddizibwa kye tuyise ekifo. Naye Katonda ne tumuggyako ekifu ekibadde kyakwata Katonda, ne kitukuzibwa, ne kituddizibwa ekifo kyaffe ekyenfuna kyaffe, ewamu ebyenfuna. Obwo bwe buyinza bw'ensi, egyo gy'emikolo egitambula. Kakati nze bwe nkugamba nti munnange yitako eno, singa omanya amakulu gemba nkuyitidde walitambuzza na bigere, bana bwe babuuza mwe mutambula mutya, tutetenkanya. Booda baazigaana okutambula, naye tukole ki? Tuzirinnya ebitondu nga tuzirinnyira mu Katonda nti tetumenya mateeka ago ga nsi. Kuba ne bana abakulembeze tukkiriza nti gwe nannyini byonna, naye tetumenya mateeka ga nsi. Naye ate Katonda oteekwa okukola emirimu gyo. Era oli n'omutuukako omusirikale n'akkwata n'omunnyonnyola n'akuta, oba n'ova ku ppiki ne bamala omuyitako n'oyitawo n'ogirinnyira eri
kubanga olukujjukujju lw'okozesezza si kunyoomoola mukulembeze, wabula oli mu Katonda ate yafuga gwe, yafuga n'oli agambye nti genda okole. Kati ng'omugamba nti omukulembeze yataddewo sijja nze kukola, ate ye nga agambye. Munnange bw'atyo bw'akola omukulu oyo. Kale bwe bakuyita nti jangu ekiteetikka, tetujja byanjula kuno kwonna tubimaleyo, naye wabaawo ensonga ey'enkizo. So abatasobodde kujja tugabanira wamu mu mwoyo bino byonna bye tukola, era bino byonna bye tulimu, tubeera bumu nammwe, kubanga tukkiriza nti tuli bumu nammwe, nammwe mukkiriza nti muli bumu naffe. Ategedde ensonga eyo, kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Nti okukomawo kw'amaanyi gali, ate eri olabye ekibaayo. Naawe bw'ova wano okuddayo enooleka bakaaba nga nduulu. Naye tunuulira essanyu eriryeri, kubanga ffe tuli basanyufu ku lw'ekyo. Kakati tutunuulira ekiseera eky'okuzuukiza bulamu ne Magombe, nti Magombe azuukidde ne bulamu naye azuukidde. Kati nti alidde okuzuukiza abalamu n'abafu. Abafu bazuukidde ne bulamu n'akola ki? Bonna ne bazuukira mu bulamu. Kati obulamu buzuukira mu bulamu, obulamu mu bulamu nabwo buddawo ne buzuukira. Tusuubiza Katonda oli afiiriddwa abaana, afiiriddwa abaana bo, titujja kukuuma abaana bano bakuvuddeko. Tweyama tujja kuzzaawo abaana bo, tujja kutuuza obw'omwana, tujja kuzzaawo omwana wo. Kakati ensonga ezo nga zimaze okuyimirirawo, tuwa obweyamu, kuba Katonda agamba nti basajja mmwe, bantu mmwe, mwanzibira, mwakola bwe muti kutwala baana bange. Nti abaana tujja kubazza. Muntutteko abaana bange munaabakuuma. Tunuulira Katonda ng'akuwadde obulamu bwe, akuwadde obufuzi bwe ge Magombe, akuwadde obulamu bwe bwe bukulembeze bwe bw'akulembeza. Ng'obijjeeyo oba obiwangudde, tituwangudde obwa Katonda. Katonda omuwangulako ki? Katonda tumuwangulako obufuzi, kye kifugi bwe bufuge Magombe. Katonda omuwangulako ki? Tumuwangulako obulamu bwe bukulembeze. Ebyo bye bimu ku bintu ebituddemu byonna, kyova olaba nga twebaza obulamuzi bwe. Katonda tumuwangulako ki? Tumuwangulako ebyama, gwe mukka era gwe tulina okutambula n'obulamu buli bwennyinnyonnyodde mu bw'empewo. Tumuwangulako ebyama, omukka, mukaama, akakka, akaamake. Ebyo bye tumuwangulako. Ne baga nti yawangula obwa Katonda. Tulwana ne Katonda, tulwa munna. Tulwa munna, tulwana. Okulwana okumanyi. Bayomba sindika ategenda. Bayomba n'omuto mba gannya esaagadde bimalayo nnyo okuyomba ne Katonda, okwokukkaanya, okwokwagalana. Bayomba bulungi, bayo mba bayomba bulungi. Baayo mumba mubba bayomba bulungi. Balwa dayo balwe. Mubuna balwana, babalwa mubuna. Balwana bulungi ne Katonda. Katonda naga nti mumpangudde, kakati nze entebe kambalere, bandabirenga mummwe, mugulumizibwe mbagulumizza ku nsi. Gwe era n'otalaba bigambo by'amagezi, n'otalaba bigambo bikulu.
kale nno mukwano mwetegereze ebigambo bya Katonda. Bano bawangula obwa Katonda, si Bukalammuli yekka, nze naawe n'oli ne be sinnaba kumanya. Tokwatibwa bujja nga mbyogera naawe obiri, kisoboka. Ye mwana oli ow'e Nazaleesi yabagamba nti bwe munaamanya amazima mugenda kukola ne bye sikoze. Kakati ojja kudda mu bitabo binoonye Yesu yabyogerawa. Byeyayogera ebibye yabyogera. Nange byenjogera mbyogera ku lwa Kitaffe. Kubanga ffenna tuli bumu, tuweebwa ekisa okufuuka abaana ffenna abakkiriza omwana. Era mu bonna abakkiriza omwana ate mwe mulondwa omwana mu baana. Ffenna tugenda ng'abaana ne batulondamu omwana mu baana. Ku lw'okukkiririza mu bumu obuna obw'omwana obw'okukkaanya mu nnyaffe ne mu Kitaffe. Ne tulondwamu. Era byenjogedde yadde ku luli teyabyogera oli ggwe gw'olowooza ku luno abyogedde mu nze ne mu ggwe. Kubanga tukkiriza obumu, byoyogera biri mu bumu mu bw'omwana, byoyogera biri mu bumu mu bwa Kitaffe, byoyogera biri mu bumu mu bwa nnyaffe. Tiwe mulimanya bye soogedde kati nammwe mujja kubyogera, bye sikoze kati mujja bikola mu bumu bwe, era bwe bumu bwange era bwe bumu bwo n'obyogera. Kale tweyama ti Katonda guma, tujja kuba bumu naawe. Ti abaana bange be mututte, abaana bange banfuddeko banviiridde bazzeeyo ku ludda lwammwe. Kyetuva twagaliza abafa timuwummule mirembe, nga twagaliza eri gye bagenze babeere mirembe. Katonda kati bamuvuddeko agamba abaana bange gye bazze banaaba mirembe, nti ye bajja kuba mu mirembe. Munaabaagala nti ye, kubanga eri bavuddeyo nakwagalibwa kwa kitaabwe nakwagala ne bajja eno. Tugamba Katonda abaana bange mubanzirize, mubakomyewo, nti abaana tugenda bakomyawo. Kati tuba tusaba nti Katonda ekiseera kino kizaalwe, tuzaale ekiseera kino, kuba gwe bw'otegeera mba nkuzadde mu kiseera kino. Olabye bwe nkuzizza mu bukulu obw'okumanya n'okutegeera, mba nkuzizzaayo mu bwa Katonda. Nsasule ebbanja ly'okwagala liri lye yampa, nsasule ebbanja ly'abaana be bali be yampa, nsasule ebbanja ly'abaana be bali be namuwangulako, kubanga obuwanguzi nabujja ku ye ye yabumpa. Okategeera nti ssebo obulamu tujja kubukuuma era tujja kubuzzaawo bulungi. Kakati mugende muzaale obulamu, mubuzzeewo bubeere nga bubeerawo obutakoma, obutaggwaawo. Kati buli lw'obubeerawo ozizzaawo obulamu bwa Katonda, ozizzaawo obukulu bwa Katonda. Kale nno tweyamye nti munnange tuli bumu naawe, guma. Obufuzi bwo tujja bukuuma, tujja kubuggumiza, tujja bukomyawo, tujja bukuuma. Obulamu tujja kukuuma bulamu, kubanga ku luli temwakuuma bulamuzi bwe bwabavaako ne bufa. Nga te ye yali abwagala mubuzzeewo, mubeere nga mubuzzaawo, nga bwe mumuddiza obulamu obwo. Kuba buli lw'obuzzaawo ozizzaawo obulamu bwa Katonda, ozizzaayo obulamu mu bwa Katonda nga bw'ayagala. So wabaawo okweyama timunnange guma, tuli bumu naawe. Bulamu tujja mukuuma bulungi era tujja kumuzzaawo, tujja kuzzaawo obukulu bwe. Olabye bw'ozzukuzza obulamu n'obuzzaayo ku kitooke, n'obuzzaayo mu munno mugandawo, n'obuzzaayo mu mugga, n'obuzzaayo mu luzzi. Kuba bakugamba nti kuuma oluzzi, kuuma obutonde bw'ensi. Kale ensonga n'ezo wabaawo by'oba olowooza nti abantu baali kubuuzizza nti ensonga zino obulamu tulaba nga ate bituulira ku baana balenzi, ng'ate maama y'azaala. Kakati abaana abawala be balabikirako obutonde. Green oyo gwe mulaba, bitooke, emiti, mazzi, biki, be batudde mu kitundu ekyo eky'obutonde. Kakati ekitundu kino eky'obulamuzi, eky'obukulembeze kirabikiramu abaana abalenzi, naye nga mukijja ku butonde buli, kubanga bwe bwakabaka bw'oyo ali kyali.
mukategedde bulungi. Kale nno bwe rutyo Katonda bwe yabadde ne tusobola okumugumya era ne tusobola n'okumusuza. Kakati olwaleero tutunuulira okugabana kw'ebyo nga tuzzaawo ezziika, ti ensawo y'omukulu tebulamu ziika. Tugenda kuziika abo abaafudde. Kakati oyo yeyawuliziddwa ku kufiirwa kubanga yakubagiziddwa. Yakubagiziddwa, yaddiziddwa obuku, yazziddwa mu buku, yakubagiziddwa. Tumuziikirako ti ensawo y'omukulu tebulamu ziika. Era tugenda ne tumuliirako omufu ebyenfuna, naffe ne tulya ebyenfuna. Bigambo nno by'amagezi bikulu, bitegeere kakkana. Olaba amakulu ga Katonda n'amagezi ge ge yakusika mu baweereza be. Bibyo ebigambo ebivaayo oluvannyuma, kubanga biba byazibirwa ebuziba era ne bituulwako, naye bigolokosebwa ne tubigolokokako oba ne bigolokoka muffe. Kale nno tweyama tuzaayo ezziika era ne tugamba nti obuyinza buno n'amaanyi gano ssebo tujja gakuuma era tujja kuzza obukulu bwo ku nsi. Tujja kuzza obukulu bwo ku nsi ne tujaguza obukulu bwa Katonda, ne tujaguliza mu bukulu bwa Katonda, ne tuzzukuza obukulu bwa Katonda ne tubumuddiza. Ategedde kubira Katonda waffe engalo ez'amaanyi. Obudde bugenze okukya nga tuddiziddwa seka okuseka. Akaseko kazze ku matama obwa seeka nga nabo bukoze eki? Sekandi obw'enjovu. Sekandi tebaba njovu, enjo mwe tuva. Kyenaga nti ebikatu bituulamu ffenna, nti nze mpangula obw'enjovu, mpangudde obuvo bwange enjovu, mu njo mwenva, mu nja, mu bw'amayanja, mu bw'omukyala mwenva, mbuwangudde. Katonda n'akyalira ensi n'ab'omukyala ku nsi. Baakyalidde babeera ki? Ajja musajja n'okyala ku nsi n'okyalira omukyala, n'owangula omukyala ne bakuwa obukyala, n'oba mukyala. Kati bwe mweroota nga muliko obukazi, ekitambo onaaba kikuveeko. Ye oli n'awangula obusajja, nti ekisajja ekisa ekizze ku nsi, ekisa ekijja, omukyala n'akiwangula n'amera obusajja mu mwoyo, n'aba nga ye musajja nga gwe mukazi. Eno kungulu nga nze musajja, munnange ye mukazi. Eri mu mwoyo n'awangula ekyo. Obw'omwoyo bw'omusajja gwe tegeera ekitundu ekikwekweseemu nti kikyala. Mukyala gwe tegeera ekitundu ekikwekweseemu nti musajja. Ago ge maanyi, kwe kukkaanya kwe mwavaamu mu bumu. N'owooza mwannyinaze ye bba wange ow'empeta, ate mwannyinaze mukyala wange ow'empeta, n'otalaba ekyo n'otamanya ekyo mu bw'omwoyo. Abooluganda, tuddiziddwa obwandi kyendi. Nanjawuliza ku linnya lye ne bampa erya Seeka. Nanga nti munnange nkuwadde obwa Seeka, kaakano sekamu ke kaseera osekemu. Nempeeba obwa Seeka. Naŋŋamba nti erinnya lino eryandi baako gw'olitwalira, oli mutuume nti mumutumidde erinnya lino eryandi. Mukolere wamu mu sekandi, mu ndi Seeka, ndi Seka ku lunaku olwo. Ke katundu ke tukola ki? Nti mugabane erinnya eryo.
mugabane erya Ssendi Kwanawa. Muweeko Kwanawa. Ndi Kwanawa. Ndi Kwanawa. Ndi mukukwana mwenkuweera. Ndi Kwanawa mukwekwanya mwenkuweera. Ssendi Seeka. Nze ndi Seeka. Ssendi Seeka. Nze ndi Seeka. Oli ndi anjawulizza mu kubeera muganda we bwe tweyawulizza mu bw'oluganda mu bulongo buli obw'emitwe ebiri nga twakula wansi tuvuddeyo nga tuli eki tuyimiridde mu kugulu kumu oba mu magulu gamu ne twambuka eno ne tutuuka mu kifuba ne twawula omutwe ne gibeera emitwe egi eri baamuyita Genesis. Omusambo ogwo bagumanyi. Eno twaguyita ani? Twamuyita Lambu. Oyo yendi Kwanawa. Olabye bwe tugabanya erinnya lya Sekandi ne tugabana erya Ssendi Kwanawa bye bigambo bya Katonda byenjagadde okutegeeza mwe be tutambudde nabo. Ennyumba ya nnyaffe mu Buganda Abengeye mukole bye babagamba. Ennyumba eya bbulu ne white yatuddiziddwa. Bbulu white yatuddiziddwa. Abengeye muddeyo okwogereza Katonda. Kyekika kyammwe ekituulamu omukyala mu bwakkojja najja kulera kyatuula kyokka mu 0 bw'ogisaanukula efuuka 3 bw'efuna obw'omwoyo 4 ate ne bifuuka 3 byakuna. Mutegeere muddeyo mwogereze obwa Katonda babawe ekiseera ekijja muddemu okulera ensi eno babawe ekisa ekisajja muddemu mumere obusajja muwakise. Omusajja ono azze nga Katonda ku nsi n'aba omukyala n'akisa obusajja bwe n'abakyalira Abengeye n'aba omukyala mu Ngeye ne babawa ekisa ekijja ekisajja. Ababadde abakazi mu Ngeye ne mumera obusajja ne muwakisa ensonga eno mu mwoyo esobole okwala timuddeyo mwaze obwa Katonda Abengeye kubanga mmwe mwabwonoona. Maama waffe mwe mwatandikira ebyo okweyawula ku taata kati adde mwayanjululiza abaana obwa Katonda. Maama yayanjula mukyala mayanja adde ayanjululize abaana obwa Katonda abalage obwa Katonda. Ekitiibwa kya Katonda kiddewo. Adde mwazaala obwa Katonda awakise obwa Katonda. Ategedde kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Mubeere bulungi abooluganda.